Teddy Nalusoa Bujingo agamba nti yabasonyiwa. Avude na yugera nti yasonyiwa Pastor Bujingo ne Susan Makula era tabayinako obuzibu bonna. Wabula echa divorce. Agamba nti cha divorce tagenda kuchikiriza. The Buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abamazo kusubscribinga. Big up ndamwe abachali ku The Buzz UG. Mwebale nyo kubanga mchie kumide kumukutu amanya. MC Morion za chikute mokulaba nti songa zona. Ozifuna bulungi dala. Teddy Nalusoa Bujingo. Avude na agamba nti ye. Susan Makula ne Pastor Bujingo tabayinako obuzibu bonna. Iraga manti ya baso nyua. Wabula gamanti agenda kudivosinga. Iraga manti abantu wabamu beba uliranga gamanti agenda kudivosinga. Balo ozanti yesiba ku Pastor Bujingo. Agamanti no Pastor Bujingo sisobula kumwesibako. Iraga manti tosobula kufosinga love na ye. Echa divorce. Echovuta divosinga achikole raba nabe. Teddy Nalusoa gamanti yasanga Pastor Bujingo ngaliku zero. Ngataina chaalina. Ira. Ebyobugaga Pastor Bujingo byaina. Babi kolanga bali babiri. Agamanti byobugaga Pastor Bujingo byaina babi kolanga bali babiri. Iraga matasola kukiriza Susan Makula. Aingirewo buyingizi atwale ebyobugaga byabana benga alaba. Iraga manti yesonga lwachi tali ready okudivosinga. Iraga manti no achikolera banabe. Wabula agamanti Pastor Bujingo ne Susan Makula bota bayinako obuzibu bakole bibagala na yagamanti ageza kulaba anti a protectinga banabe. Akamata inza kiliza Susan Makula kutuwa labi ya buga gabi ya banave nga atunu labu tunuzi ilaye songa luachi tali ready okudivosinga ne Pastor Bujingo. Ule songa gamanti singa kiliza divorce ebyo buga ga Susan Makula ababi tute. So agamanti no achikole la banave ageza kulaba nti ya protecting abanave ageza kulaba nti abanave babela ne future enunji. So ye Susan ye Teddy Bujingo ye Teddy Nalusoa Bujingo agamanti bo sibaina ko buzibu. Iraga manti asaba mukama Katonda agulewo amaso ga Pastor Bujingo. Pastor Bujingo asobola kutegera ekyo, asobola kutegera esobi esawa zino jali mukugenda maso nokukola. Oye Teddy Nalusoa Bujingo na yaga manti ye ekyo buta divorcinga achikolera banabe ageza kulaba nti a protectinga ebyo bugagga ebyabana. Swaga manti Pastor Bujingo ye namusanga ku zero, namusanga ku zero nga taina chaina. Ira mbyo bugage byaina nange ninamo mukono. So twato banga tuli babiri. Yeso ngalwa kisinza kiriza divorce. Susan Makula eyakayingira obuyingizi ye yagalire mu byo bugaga byaffe. Ngatamanje twava. So yeso ngalwa kyaga mantainza kiriza Pastor Bujingo okudivorcinga na ye. Na yagamanti bon ye Pastor Bujingo ne Susan Makula ebyawe tabaina ko buzibu be yagale. Bakolebi bagala na echa divorce tali ready okudivorcinga. The Buzz UG fwe kwa tuchaleo kulaba ntukutusa kukafiri muka Pastor Bujingo. Na kugama ntikanu kafiri muka butundu ka love story. Ira tugendaka kutusa kumpaka kulast subscribinga onyigene kadeka notification.